Onako lwa Sunday. Onako lwa Sunday. Njuma waka kane le Anibo Birogai. Chini mteso kola Derek. Onako lwa Sunday. Ya tuze tuwaweleze mwezi guno ugomu sawa. Chitegeza omwaka tugutu alaganye na kuzo mwezi ziri muenda. Sawa mkama katonda. Agira gutuwa lirao. Mpola mpola nga tuli wala mu. Yaman. Neba sa. Abantu mwena mwena abankwatiri deko abankwatirako ne tulabanga tununula baganda baffe abali binalindi na bagamba abali mukomera abali binalindese ku polisi ewakiso mitebe mumba sagala bite kamu kamera because abantu abajaba bagenze mbasagala ate balaganyo tino bali baziba misango bali bakwatiddwa bali ku polisi ensonga lwaki ebintu ebimu tubikolera emabega wa kamera. Abantu banyi nyo bagala ebintu ebiri private bayinange si buli kimu kyetukireeta wano era bw'ojja mu inbox yange ensonga lwaki nkubuuza oyagala private lwakuba ka private kaba ka bbeeyi gambirawo no ka private kaba ka bbeeyi otherwise naye waliwo ne show zendeeta wano ne zibeera nga they are study shows because show ezikwata ku bulamu bwaffe. Nze sijja wano kutuula just kukola show. That's why nsobola notwala eddakika 15 nga njogera because mba njagala nze naawe tufunemu mba njagala nze naye tufune buli lukya nze naawe tuwongera okuyiga ate buli omu ayigira ku munne nze nina bingi bye mbayigirako bingi nnyonyonyo omuntu ajja mu inbox n'ombuulira ne nkuyigirako ebintu bingi n'ongamba nakola bwendi na wasa omukazi nankola bwati ne manye kazi webati webali nange nechi igirako so tetusobola koma weyigira kufebe abantu ensonga lwaki osobola okumala emyaka ana oba atano nga buli Sunday obadde ng'ogenda mu church oba buli lwakutaano obadde ng'ogenda mu muziki oba buli lwa Saturday ng'ogenda ng'oli mu seventh day naye era nga Bible yemu gy'osoma mu myaka ata naye nga togamba nga kuwaayi Bible twagimalayo dda teducha ina vya kusoma togamba pasto babo seka osobola kibuga banderi lemu miaka 5 bato obo cha ina chota soma ku Bible eh kibali so miaka 5 Bible bawa jimala yote gajolaba for example za sumba abasumba de miaka aji za Bible ne na baji ma kati osoba ku chichi cha batasomanga ku miaka 5 ngo bado sumba Bible nene nyo naye mu miaka 5 ebintu ebisinga obunji anti maro cha ino manya Bible jeri nganti ine bitabo nti obatu syllabus Bible yokuva ku Genesis paka eri ku Revelation eh ebyo nabitabo sema nga runa kugokera kusoma runyiriri ku runyiriri sema eh okimanya abasumba abakugamba nti no bikula oba katugezo ba John chapter 8 ngajimanya nakugamba bikula kino ne kitabo okuva nze nalaba abana abali babulira enjiri ngokuva ku ku Genesis paka eri ku Levictus ngabonna bamanyi ebitabu nga gwa omugamba mugambi John gundi ekitabo bwe kiti kigamba kitya nakugamba ekyo kigamba nakyo kisoboka ekyo kisoboka era nawe nasoma divinity era ebintu twabikola nga kyonna ekitegeeza oba okimanyi okimanyi naye si kyonna nti oba okimanyi kuba wewe by'otamanyi so cheke zako ngamba nti tetusobola getting a board because pastor asobola okumala omwaka mulamba nga asomesa nga mu kitabo kya Yokaana kyokka kyasomesamu bekiri naye nga mwaka mulamba nga ali mu Yokaana katolaba zabuli yaina emiko 10 oba 3-5 oba 3-8 kuleza hizo kwezi zingira ukuva kugusoka chapo tesoka paka ate hezi ingo kusinzira kumbera embera yobu wabu wetu kanga anonye chitawo chobu wabu bueno embera yoku wa yobu wetu kanga anonye chitawo chobu wabu ya embera yoku wa obo tegira embera ya wachito wechibera so yeso nga luachi no mwaka webubu wako wano toko wanga bigambo chengiza kugamba ntevizibu vya febibera bifana gana nego loza luachi tukwa mwuso vizizimu. Yeah. Tusiba wanonga tugamba banange bankuba kye temuwa ba boyfriend sente temu kola kino shene nehera stilo omuntu nasigala nga byebimu
nze nawe byebizibu byebimu nebo tulabula tutya byebizibu byebimu netukugamba bananga omufere bwakukubira semutotega mupini era siri abasigale basiba abafere basigala bakola ki baba baba afera baba yeso bwalaki tetusobola kuwa atenza believe that every single day muntu yene weba weta okujukizibwa every single day. That's why kati mwederika baina abakazi kirungi nyo every single day nokera no gamba ko muchala ono I love you, you are beautiful, mujukize mujukize, you love her, you beautiful nikasi ndoza mola nega de aizo kuba nei kati oina abakazi bame era go ino wazoweza no kugamba I love you ojimaji mogokera kwa majano era bila mwa owo ina go tabuziza Estava zinzao. Ani kabangi. Eh. Ah, program sura mazima. Tende mtaso kora Derek wetu dotizot kukuta abantu bali Oman, abantu bali Abu Dhabi, abantu bali Qatar, abantu bali Jordan, abantu bali Kuwait. I love you so much. Abantu bali Bahrain, I love you so much. Ebizibu bino bya tuleta biba bya fe bitukwata ko bi tebisobola kugwawo tetusobola ki wabula. Mbanjagala buli kizibu kyo muntu nze nawe tukiyigireko. Tujigireko so that kigenda okubeerawo oba tetusobola kiziyiza naye bwe kibeebwa yokibwe kibeererawo ogamba ii naye nalabako kino nawulirako kino tusobola okukola bwoti yensonga lwaki ebizibu by'abantu ntera obireetayo wano sireetawo bacomedians sireetawo bayimbi sireetawo mbu osimanyi ono gundi wa TikTok osimanyi wa tutumu I don't bring them here baina channels endala zirabeerako so here we only settle with problems. Ata problems banyi nyo mukubira masimu nemba vumba mulekera okukubira masimu. Omalo bade mpita wano banzibya kaka simu kange. Omalo nawereza gundi mitwalo jange 5 ebyo bintu bya sina budde bwali ebyo bya mitwali ira walala. I only deal with serious issues, big issues. Big issues. Alo abana bangambi kati bingi ndo focusing. Ana banga bilo bana banu walu bana bakwata banu kisimanyi baba bali baba yese nina bwe na baba mabbe kodi be kugundi be sibi sigama mbonyigira mu byobufuzi wabulanze tunulire embera ya buli jongo omuntu amuntu ayino misango munene nizo mutasobola kuenda lika naye walu bantu abayino musango mutini tini David yeah nga mtu sibi wakubata ina sente nga abantu bagezisa kono ba wa beiro nga batadde muna akasente ne bigana. So, usobola okuleta amagezi amaganda awo nola abantu n'abantu batebwa ng'omuntu olaba tayalina misango minene emisango gino simanyi treason biki batebalibagana n'emisango gyabwe naye waliwo obusango obutonotono bamusanga just ayambadde simanyi katishati bamuteesa okola bamukonjedde kati nga bana bakonjera okitegeera you know, obusango obutonotono bamusanga atambula mu kkubo saa mukaaga gwakiro simanyi yayogera ku live n'agamba nti no gundi olinga kino ebisango bwe bityo menya mujenje kalo anaze nagamba omuntu okunsiba nemala ku polisi yewe oba okubobera olina okubaga oli muntu munyenye nyo so olina kyoyagala okwogera Derek sini olina kyoyagala okwogera lwaki tekiriyo ok nga tetunabagera mu show ya leero nakwogera ndakika mikamu 8 kati awo kitegeeza abantu bamaze okujja sound mumuwulira tunaku lwa Sunday so tubeera mu maca tubeera kumpi ne churches ezitwetolodde omukyalo oli gwe twali tunoonya ow'abaana namaze nezuula taata waabwe taata w'abaana naye kye nazudde nti omukyala bamukwata yasibibwa eri gyali yasibibwa mu Saudi Arabia yagezaako okutoloka oba yali atolose nga wekibeera n'asibibwa ndowooza bannange naye kati mulaba obuzibu bwembeerako kati oyo omukyala yasibibwa talina babe bamunoonya bawe namuzudde lwajja abaana babeegaanye gwe muteberezaamu kati owo abaana bwe nabadde nja kubaleeterako famire abaana bambuuza maama mama kwa wewe umalu yamba okana buto newe mwanda bie nga bulo bulo mwaba dengo mula batata wago nama desa gana bule tamu kamera because habana bato babu gamba maa umalu yamba mama katindani ile wanoza mula bubu zingwe mundika oluva unga mutani kukuga mwacha wa usimanyi mbafira
atoyo bamukwata simanyije bamukwatira ne family ye badete manyi singa sinza kuvayo ne tulanga no mwana bali abali vale abana bandi badonga te bamanyi ne bakula nokulo muntu bamukwata ne bamutireyo naye yaleka ba ba next of kid bonna bonna katika saba manyi antino te bachakuliako te bachakufuna ko kasente obo ofuse kasasiro te bagala kumanya. Njagala kula sesoka chona ndabo batusobola okuzuula omukyalo oyo wali simanyi na wakutandikira salamu kama Katonda nkwatizeeko because abaana bankwasiza nnyo ekisa ekisa omusajja yero abaayo nze baba naye nga n'abaana yabakasuka ankubira amasimu ag'ekisimu okay. Ngatuge na mwisho ya leo naye mbebaza nnyo because singa teyabadde mwe singa sakizudde omukyalo oyo yali agezezaako okutoloka ne bamukwata mbebaza nnyo mbebaliraza ddala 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 ekyokubiri kyenjagala obadjukiza bannange nze sikukolegana nnyo na audios nze nkolegana na videos nze bino ebyokuyimira maloza wendiyo na mukimba bambonyabonya bankola biki naye ng'oyogera mu audios nze temujja ku temuntomeza bibi ekisiro ebyo mutomeza abantu channels endala ombuulira ekintu bwobanga oli yakubba ompa n'obukakafu sikujja kakati olaba omalu nze gyendi eno ndi mukubonabona naye nga tolaga na vidiyo tolaga obonaabona toyina kawundu toyinaki ompoleza obonaabona nga tugenda mu sheya leero sheyari gye nakola Derek eyabasajja abasajja abeyambulirira mu bakazi shona yasiikuula abantu bangi emmeme era yazza abantu bangi engulu waliwo nesho waliwo byendi mukukola ko tata wa kadamu omu bambi yattibwa bubi nnyo nakulaga omulambo gwe mukyamukyamwami owe yattibwa ntya si esho gye tugenda okulola leero yo tugenda gikola oluddako because nkyayagala omuntu eyatta omutono bannange batemu ate nga kintu kyona nkyo kiza ekirondoola famire nabagamba mulina ebintu ebibajja bibalondoola nga kintu kikyava jja kuba jjajja babwe kati noono omuwala bambi naye kadama atya atya nti nno ki brotha we naye ajja kufa mu ngeri yemu because kize kirondoola enda eri ku saidi ya jjajjawa ate naye nga kiva ku jjajja jjajja yayisa bubi ki abantu ku kyalo kati kize kirondoola eyo enda kati ne taata w'omuwala bamutematema era omulambo twawi kakati ate n'omutabani naye omwana tannaba kuzaala ate naye batya nno bajja kuva afa mu ngeri eki yemu ati story nayo jja gibaleetera byebizibu byendimu naye olwaleero omukyalo ono ali Rwanda otegeera nkofu jja neiba namugamba anguzeeko enkofu emu otegeera naye omukyalo ono agamba nga sinabagenda mutera nnyo okungamba umala umbuuza ebibuuzo bingi ebibuuzo byebuuza biba biyamba nze naawe because bwe tuleka omuntu n'ayogera bwogezi tomanyi oba omuntu ayogera mazima oba omuntu ayogera okomekereza ng'olumiza omuntu omulala oba ng'owayiriza omuntu omulala oba nga tosoose kufuna ensonga lwaki mbuuza ebibuuzo bingi gwe n'obirabanga ebyekisibu naye nze mba njagala okufunamu information mu muntu otegeera mba nina information gye mba njagala okukola ki okufuna omukyalo ono agamba ebifaananyi bya boyfriend ngenda bifuna naye ngenda bifuna mu part 2 ngenda biteeka yo mu part 2 naye boyfriend yapama muki mumasuuka nazinga bi obadde obiwulira mbiwulidde bulungi nazinga ki bi neyesangula bulungi neyesangula n'okwesangula nazinga nasonseka ki boyfriend kati omukyala wenjogerera kati bambi saagala kumwogera naye yatuuka ekiseera kati naye n'atuuka n'atandika n'okuwunya naye ngaki ngabbi ngabbi n'atakomoka omusajja yamusiraanya abasajja be Uganda okulaga nno babi n'aleeta n'omukyala okuba kati ng'asula mu ki mutoyi asula mutoyi because akayumba kaasulamu kaali toyi nejjula ne babikawo ewanaabika ne babika nga bwe toyi bwejjula ne bayiwawo ettaka ne bazikati awo nyininyi ne bazibawo ki kati ekitegeeza naye asula mu ki mutoyi naye nga kyava naye ng'omukyala yali bulungi
bananga abasajja b'ennaku zino nze mbabuulira abawala abatomu abali eyo muyina emikisa gyabwe naye abasajja bangi bajja ne babatagetinga nga bo balina kye baagala okubakola simanyi sisobola bagamba mwesonyiwa abasajja sisobola bagamba nti nomuve ku basajja naye abakyala abakyala mubeereko n'engeri oba otambuddewo oba ogenza ku musawo ki nze kino kikugamba sikuloga sikukola ki naye weetegekeko olukomera nga bw'okeera ku makya n'ovuga emmotoka yo n'ogiteekako gadi nga bw'okeera ku makya n'okwata ennyumba yo n'ogiteekako k'ekikomera ng'oziyiza ebintu ebimu obutayingira n'ogiteekako geeti n'ogiteekako enzigi n'oteekako kufulu n'oteekako simanyi biki n'ogisiba yonna ate gwe n'omala n'ogifuluma ennyumba we gw'osibya ekifo ate gwe n'ofuluma ennyumba n'otambula mu kkubo nga gwe tokirina kikuziyiza neweebuuza ennyumba n'ebintu ne property n'ebitivi obikuumye biri mu kikomera naye ate gwe obulamu bwe obwakola ebintu bino bwo buli butya because gy'otambulira mu kkubo ekikomera kye kikugasa kufulu ze wagula tezikugasa embwa ze wagula ewaka tezikugasa ne fensi y'amasanyalaze tekugasa otambula gwe n'obulamu bwo abakyala nze mbabuulira edda kyalinga ku baami ng'abakyala bajja ne babaleetera ebisiraani naye kati ennaku zino abaami bayitirize kino nkibabuulira abaami edda kyalinga ng'abakyala be basinga okwerogoza ennaku zino abaami batambula ku basawo abasajja batambula ku basawo abasajja bebe kabeere mukazi we wawaka mwennyini ayinza omukola ebintu kutamanya katuwulire sitoori y'omukyalo ono bw'ati bw'anyumya nga bw'ogenda okukigumira nti no whatsapp calls bwe zityo bwe zibeera katugume mukyalo ono ali Kigali Rwanda katwogezanye bw'ati bw'ali kale nyawe n'ogyebaleko obadde ogamba nti n'obayifoni bwe yapama mu kisibitegeeranga yapama mu buliri mu masuuka ng'agenze nzigyeko amasuuka okugooza eno gye bafundikira essuuka nga mweyapamye n'abifundikira n'ateekeri kati nze nabiraba biri mu bbaafu weetyo omutima de gwekanga ne ŋŋamba ate nga bali baŋŋamba ayino aloga bagende mpolampola njagala onyinyonyole bulungi sooka oviire abantu onyinyonyole bulungi wotakwatibwa nsonyi kumbuulira sina bwendi wano tebamanyi luganda bwoliwa bwoliwa ndi Kigali oli Kigali ndi Kigali yesewo kati boyfriend wali wa mukuno otya njagala ojje tutandike onyinyumize mbitegeere ono boyfriend twali nga olaba mannayuganda nga tuyina neiba nga naye munnayuganda boyfriend bamuyitaani bali bamuyita Walter Boltan Walter kati oyoyaja okukyalirawo okujyako nga namwera erinnya nalijja n'emoto kuba yali yantama okujyako nga ndinonyeza ku Facebook kati oyaja okukyalira mukwano gwe nga munnayuganda namugamba oyo omuwala fenna yatugaana simanyi nga ya kati nasooka n'agenda ne wayitawo emyaka ebiri n'akomawo kati oyadda emyaka ebiri nankubira essimu yankubira essimu naŋŋamba nze Walter lwaki waŋŋaana mikwano gyaffe fonna wabagaana lwaki bannayuganda oyagala banyalwana kati oyajja enewe ne tutandika okubeera ba mukwano ne mugamba obozze bonna nabagaana saagala musajja mufumbo nyamba nyamba omwire saagala musajja mukomali mubeera baneiba nga muli baneibas mukwano gwe yali neiba gweyakyaliranga nga basomesa bonna ku ssomero nga basomesa Kigali iye nsomesa Kigali ssebo naawe osomesa Kigali iye ssebo oli musomesa lungo ssomero baliyitaana baliyita King David International webali kusomesa bantu beeyo ne siina byensomesa noweeyo waloko wa gavumenti ansinga mukulu w'emmalo
kati ha kisoko kibbe wali oyo oyajja kati netuula na ye nantwala autu na mbulira wiki na ngamba alisinga ayagala kumpa sa wiki taina mchala kati nawa onange nesende walira nekola chumsaja nekola chumsaja nekola chumsaja tewali mufumbo walito inayo barabati nalisi inayo navache Uganda ngasina roma lukusoma nendijie chigali nalisi ina msajia kati netuwela na ye miaka gumwe vili esatu kati nenga tamfu ni salubuto gumwe vili esatu nabere yunga mtile na yunga mbe mu mga ajie wange nasura inange ngende uwe nensula yo yari abamu yunga yeso menga ina wasula na ajie wange nalila wiki mutani kusomesa kusomero lierimu nenda sewa nga somesa kulie nenga iye wa somesa wali neiba ne wange iye somesa lia somesa kunga bali itabati bali ita New Vision International nenga nalio lili kumpi ne lilio iye kumpi nyone yari kumpi ne wange nga wali inga waliwo half a mile ya kati olamba lomani nga je wange na sulayo nange nengende uwe ne sulayo kati watu kechisera watu kechisera ni mga maneto limo fumbo ya yari afumia mwewe lundiwe nenke wera mkompyuta yirata dempas wadisima iwe najijamu nenda wanga alino mchala na avana ni mgamba ono mchala wawa no mwana ngamba mganda wazo kemi laona baganda wabichinga toroku isako ifana ina baganda wanga mwina avana nene chunga ni mgambo nimba koro nenkwa ime nesiyo ne wange kati na ino mlela mkwano gene taniko muno nyerezako ndani kwa muna nita na mga angena tani kwa kuno nyeleze kwa paka wato ni mbanga mwako li denti ogenda bulu ndi kola vidaka ulaiko wato ogenda kola coaching bulu ndi ulaiko wato ogenda nga Uganda ngu ni mba kati nentandi kwa muna nyeleze kwa mga angena kuna nyeleze kwa paka ukuzule na ngamba anyway mwali mwazo na inga banga chi miaka ange sato nga ulacho gandia wali mbunga takufumisa lubuto wabago wali toyagala funa lubuto yalinga na mga ambasaga na lubuto kwange wafo walingo funo lubuto nga toko ze mbaga nga wagoba ene mbarara ewe mwampo zi nzende muna izanda uwe mpiji uli mugana wakoba ndi mule kwa wa watoto wamanyi bana watoto church ndi watoto church muna kulira mwe izo homes muna kulira kekati nemu nonyeza kati mwono na jie wange kati uye jie wange wani wamu kwa nogo gwena nonyeleza ako na ngambo ya msaji ya mfumbo ya kama ya nukuzala ala nongo tina na kuweza mwaka na ngadiba inaba nonga inaba na batatu uyo mwana hiku Facebook ya gama wa mganda wenshi no mwana uwa mkuru kati nemu kuwile simu na mwoleza ni mgamba ulijon nimba mganyo na mbiteke itatari ngambi mkwa nogo kati gunacho wayo lugambo mkwano kwa kugambi ya kati gunayo na wayo lugambo iye kati ulari mugamba na jia ukusula alaika kata weji ukusula weja kwe lagu likimu nande kanga asivye nande kanga pamiye mubi sende ziyalia ito wa sende na atuwala sende za nge na lina yampo ya nituwala kwa sende nga lina zingi lizayo nana asara nuko leke njaka na tude wano wako maone yera kata ye ya pama dimu masuka ya pama toli wo ya pama mwote atabu ya pama gwenota uliranga bia unya mmasuka mkulu alavi ya pama kumacha wanawozu koko oprepe yali nge breakfast yali weekend yali weekend na mfumbo wa breakfast na manga kumacha na mpama na pama suka gari manene nyo nangafonga ngazinga na kati wao wanakini ya pama ye sangula no gano ga kingi sayi nye sangula kwanda kugula umuchukubo nye sangula nukwe sangula bina chizingamu ubiyo wabugaranda wali ingabu sato na abu zingamu kama chukubo ngangu wamani otendu ya kama nye sangula nukwe sangula jari kundanga vyo nula wazwaruwe vya nyere wewe wanga bingo mtu ye sangu debi saba ganyo nengo ulaba bi soka mimi ni omo kitakola na bwamalo okupama ya gareka kwa makuku kugundi ku kitanda obuliriye iye sawa gareka na bulungi obuliriye bwali bwali nga bulungi
Namale kagala bwe yamala okupama mu masuuka n'alisonseka yeri njagala nnyo okumanya bwe wasanga esuuka ng'alipamyemu. Esuuka lyali lisonseke yeri ngalaika yalizinzezinze bulungi tebigwa kubanga nze nabijjako ku buliri naye nga wano wembiteredde wenti mazzi mwenteredde wenti mazzi wenaziraba obi wenamulabira mu mazzi oba yali oba gwe wapama mu masuuka nga werabira nga gwe wagapamamu mukulu umala sipamangako ku buliri sivukangako ku buliri Nenga nga bi wa mula wanga wa muntu nga wa muntu oba kapa wa mbwa iye mwenyini nyini kunga kapa tuwa itu kineda siwa kapa mtu na jinga kwanza na gasu singula wetu evi gamo nevi mbula nesoka nentula nentula o nene unya nevi gamo wa mula wagala wango ogenda gateka mbuli mumazi nga mazo ganyika wenti mazi mbwa wajia yoko ote suka Bwaje yobo ote suka Mwuchikanda mwalinge suka bwe liba ngoli sose seri Bwaje yobo ote gwete walabe obanga suka libi gado banga lili nao Wedye fundi senga tunota chitegi la mwungi Sadi la kuwanga zi walo uga sika yobo ote mwungi mno zinga zinga wote noteka mbafo Nama suka gemba mwasuze mnoteka mbafo Kati wano wenjiwa mwenti omo teka mu Omo jiwa mwamaji wento wenamula vila Wena mula bidao ne tule bigamo ne binzi kwa kwa nga majimu Kwa olo luna kumwari mwega sena ye Halo? Suka na joza Kwa olo luna kumwari mwega sena ye Iye Kati ateku wa mtu kwa liyo labi entina ina haba longa mwari no mkazi kwa chichiru wachi ya jia kwa luna kwa rene mwega ta Kuru umaru isimanyi Kwa mwega ta nene nga manyi kwa guske mbiye yo Kwa mayu kwa gusembi yonda chiyareka nkoze Yandeka Ndi Mla guna kuno yori yari mkwano Mkwano kwa yandeka mpula Tugende mpula Iyo mkuruma Njaka la tegi la bintu bino Yeso mwati ni nage tegele kwa tsapu Neso kwa vire vye vikuwa kuwa gane vye Oba muli mufumbiro mufumba simanyi Walwa wanova nei baba fumba Kakati chengamba Mwamalo ukula wa biyono Yali atambu denga agenze Yali akozechi? Yali atambu denga agenze Yali agenze Katite wa muku vila chini wa mubuza wate wa mubuza Samu kubila kuba nari manyi yeye atenga bangamba mulogo Yuna yego nosanga bi Gwenosanga bi mmasuka nota kubila muntu no mugambo waye Wapamye gubiyo gunene mmasuko wa guzinzenye Evi gambo bianzu kwa mkuru umalo kwa ngu mtu ejibanga liyawe ya liya nimbye na nimba na ninga batayina mchara biali vya mpedeke evi gamba hatina unenzikiza wangamba ati mlogo ngeira mlogo nenzikiza mlogo chewa ngamba kwa niya kugamba mbu mlogo oyo mkwano gwe ya ngamba mlogo nekusomele wachimanyi mlogo mziru chiche chimufulo mlogo ati zo mtu okumanyatino mlogo nga gotomu kutenga aruga Chiche chari chimufulo mulogo Nse ya ngamba wakola na wentu kusomero mama ni mulogo Ya ngamba wawe ya ngambi la inaba longo ya ngambo yu wabuka Umutu guwafuna mugui mulogo ya ngamba tino Watomela nyinyi watomela mukazi watunga walaba Kakati gomuchango echo chivera wa Buchanga alikanga apamye mubuliri Teyada muku kubira teyada muku jia uo Ewange teyadda nankubire simu nga uyankubire simu nga ngamba yali ngamba anti nga mugambye bangambye tina ina abalongo na ngamba abalongo anyway baina no mukazi amena nenze yali agala mbere namba B kati gwe towa mugamba kati ya B okupama mubuli ebya B sabi kugamba nga sabi mugamba ko wadde lwaki okujja ko nga nawo nimba Mkuru umali sikulimba nariku gamba ngomutu akoze chintu ngomanyi umutu akoze chintu Mfakti na wigamba nama kubanji wanene wano mchala jenda chika mato msajja yandu gana hapa mila mbudiri Waluwa umutu wakone chintu ngoli speechless ngomanyi toi na mlalago na umugamba elane uo na umugamba bintu nyobi mbendari na umugamba toi na mchana yegana vichi na yegana Nga jena waluwa na bila ya nimbo kuni mbali manazira kwa sente ya ngamba teba nama basa chula mpola yo sente ngende yu Uganda mama murade na zona aziziba kwa mkwana gena ngamba sentipo kwa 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 sentipo
naze neola kona zona atazija kakati ogamba neola kona atazija na ukusingo ogamba munaziba Ya ziba kuwanga neona zimu sabate ya gena vyo ya nimba nga nimba vyo na titebana basa suatenga baba sasula nga mangu nito na zona zimu wa mukashi wazi zi ya teka mufundo gana fufuga ya watu simanyo katinza mbuza Soko oleke mama Nse saka la nyo kupako yes, kwa mbo mtu ya kulogo na nyo mbuza nye viuzo vingi Kwa songa mba nja gala yes, mani Kwe Mbo malo kusanga bionu Ama suka wa goza Suka na yu na joza No damu na ujisulako Yes sir na damu na ujisulako Kati kwa sanga otia biwo mtu omukulu No moza nga gotoma nyimbu Nga otoma nyina nyini ye na joza ila cheche nuza kichansi vya dako ya na damu musuka wange wali mingi nga mbuguzi wa mchikuwe mituwari ya sato ya chituwa nga mbusulako kati guwayozo otia biduwa mtu wa mkulu ila na mku kumulabulia ni mbuta ya mbuka papula nesula mdusti bini wali nekwata brush nekuta kutawo awava nenji soaking nga nizisula mazi Kwa chichaya chadili na mwamalo kusango yobigwe chichaya chikuvira kukuloza mbo mchale mwami ya kuloga Mwamalo sango yobi oli mkwano gwe yambos Mwamalo sango yobi oli mkwano gwe Netufuka wa mkwano oli yambos netufuka wa mkwano Netufuka wa mkwano na nena afuka boyfriend wange Yafuka boyfriend wange Alawa ya mfunyi sorubuto Ya mfunyi sorubuto Aganya mkuru umbalu yaringa alikuruwazi umanyo baadu na inga mpunya nga mpunya binga nange mbore nga mpunya umanyichi uvuli na unyumba nga nao uvuli ya unya nga mpuli na mpunya ngomu mpafu ya umanyo mto kufu wa muko unya kakao walingo ufu walingo pama nde chintu chanjia nga inga mpuli na nange chitunga chunya uli nyumba ne unya nange mwenyini nyini nga ne unga chuli wa muko unya kaze na ningo uruwaza ntenga chari inga tichibanga kuchingo kuchito tege zango ningo uruwaza nga mkalu wedu wedu atenga tichibe la atenga puli lomurundi mkuru wa mga puli lomurundi mkuru ya lia kweba mwari mwega selu mwurundi gumugu oka ase mwurundi ya inge satu nenga puli ya uwe na mpuli anga chiri tuwasi chari tuwasi nga unya na ena agenda na Ngani ya unya? Buto, uyafu ni sorubuto Nge chinti chiri mnyumba just chunya Nga chunya nga binga chunya yoyo laba ze Oba nga bulobe ila unga chunya Nga waba ze Wasembe obi ya unya Ne Musezi nefuma newe lusawa mukaga Ndabe oba ngole chifume we mnenge nyumbe unye chiri na gana no kwebi kange nyumbe unya na kumati ya kera kuminemu na agenda kuminemu chitonda nge nyumbe unya nga bi wako mate yada nge unya nga bi mkwana kori okuma kori nga ni nyumbe linga bi nga ningo razi nga mpuri na antamie umayumu tu kutama nga ya kutani ono mpia ee kata weyafu ni sorubuto nendo aro manyi mayi mkuru wa rwada okuva ku mwezi gumo rubuto paka miezi mukaga ngateka muno obuweke mabega muno wo mukabina ngaba na babera bangatika chikingambe na kola ato mweko ko mabega mukabina ngo buteka yo bwachi ngo obulumi bukendero obulumi nenge na mudwali do ne bankebera ngati baina chebala bane bampa ko bwoka singa bwo gwao mbera negulira zo bweke ne ba brasa bange yukane bagamba fo uru yo luto mumuma ne mpumpo luto bani manga buli runa ko nyinzo kuteka yo ebi wake mona mwenda oba 10 mukabina ebyo mukabina atemu ebyo mukabina obo kati oluna ko we na vabwe enti mu nyumba mukuru umaro we na senguka sauda mukulira bulumi sauda muteka chiwa kena chimu kabina ne mpone rao ne mpona tafano luto mwana bali basala mwe mirundi bantu mirundi ebiri ku mwana buli kikumi kye nali nina sente zona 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 ne kwa kaunti bwana zigwa ko banongosa ne abasawo badda mu kasenge bwe nini mu kasenge ne bangamba kuwabati wanetigali
urubuto rurabade kine bagamba bwenyine bana yaona ngamba basawo munyambe ngabagwe omwana yaona naye omusere afde nenga bangamba titulabanga ko muntu alinga go waliwo muntu yakola ekibi wane kigali waliwo muntu yakola ekibi ngabayi bimuza kati waya bayerayo bantu ngabantu ngabubi nemale enyenzo linga siva ku buliri omusayi gumpitamu omusulo gumpitamu nyambala pampa zokka pampa pampa katulayambala pampa balaba biganyo miezi ebiri nekitundu nenzire Uganda nadda Uganda ude tufuna dokita dokita na yali nankolako naddamu nansalalamba ewa nera babazanyira ku mwana we Uganda banzirira mu miliyoni mukaaga omuntu batuwa nekitanda okuddamu okunsumulula ekitundu tebakitula Saint Catherine awe na Kasero twafuna dokita yaliwo kekata awo ne baddamu ne bantunga ne banga abaali bagatta utalasiwa bulada nga bagitunga wamu omusayi gwayi omusulo gwayiwanga muli kyovula n'omusayi olumu gwajjanga nga nze buli weekend ekigali ngendamu enakubiri mu hospital ate nga siina medical insurance savings zange zonna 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 zonali savings e Uganda wano zonna zonna ne zigwawo bwala bainoli omusajja yafunisa obuyo naye n'agenda teyadda teyakola ki teyadda kati gw'olina n'omwana n'omusajja oli nga tomanyi mwana myaka etaano teyadda ngate yali asomesa kw esomero awo neighbor yadduka yadda esomero yalivaako esomero mukulu w'omalumu simanyi sadda kuba omuntu okukudisappointi nga kubanga namugamba nina olubutolo namugamba naye nga taddamu message omanyi omuntu obutakuddamu message naye nga postinga ate bawala balina ku status zoziraba nga binkutula omutima ngozira ku status nga binkutula omutima nempulira nga obala okuba walinga lwazi obala yakulaba nga oli mukalu nnyo nga bw'ogamba ate oli yakikola waya baye chasi nga mkulu umaru kunuma najja n'okusomera gye nali nsomesa n'aleeta galo fulendi we bamuwa omulimu lwa kwafunyisizo mbuto namuleta ne bajja bonna nze ze yabali sivinga nobali sivinga batwala mu ofisi nempuli atobe gule nemba sanga mu katawuni nga bagenda bonna mukutte ekyo nakyo ne ma nempulira nga fanzi gwawo namuteka nga ku status nempulira nga kati nzo kyembuuza gwe lwaki wayagala ab'emikwano ab'ebiri ngomanyi nti nono ye yakusekeereranga lwaki oyagala ab'emikwano ababiri anti ono omulala ye yajja naye nga naye yaleeta bukodyo obupya nangamba ye ali singo binakaano omanyi omuntu abasajja balimba yenna yena nakola ki naye yali naye deva gwe wali wamugaana mu ntandikwa kyekyakugulee kukkiriza ate ono owookubiri eyo yasooka owokubiri ye owokubiri ne nali njagala kulumya ono ye owokubiri samugano yasooka gwe nali nagaana owokubiri nali njagala kulumya oli mukwano gwe kagamba wali oyagala kumulaga nti oyagaddemu mukwano gwe aha naye tebaali bamukwano naye nga bakola bonna bakola bonna tebaali bamukwano kuba era n'omusa nga yanga tebaali bamukwano kuba noli namufuna mula tebaali bamukwano naye nga bakola ku ssomo eryo erimu kati okyawunya nga bbi ate kati okufuna sifuna nga musajja noogu kati simanyi naye kati ekitegeeza gwe wali ogezesezaako n'olaba ng'owunya nga bbi ng'ofuuye ogamba ku luli oyo yasembayo paka kati simanyi kuba abasajja banna mu mukulu balaba mbalabanga lumbe lwakiraga emyaka etaano ngamba otya mbu tobeerangako na musajja mulala mukulu umalo mbalabanga lumbe lwakiraga kuba yaze nafa ni olomosi nafa omuntu n'agamba omulinde simu mulinde simu bakubire simu nti oli mufu muzibu abantu nga bagamba mulinde era nga buli mwampa dreama gamba oli afudde buli muntu abasomesa bana twakola nga bagamba twakulose ofudde twakulose atamwanakoowa kubanga kati abantu bandootanga ngenda kufa n'olwo olubuto buli muntu abantu abasinga bonna kusobola ntutanga nfudde n'olwo olubuto ne mbagamba musabire ne bansabira nekola ki nga bayibule nze ngisuza ku lubuto wenti ku lubuto kakati ono omusajja ono okivaako mbu ye yakuloga halo ono omusajja okivaako mbu ye yakuloga ate
si wali tanaba kujje wange tekyali wekito nali ngafuna n'abasajja nga bajja nga bankwa neno kuba oyagenda nono wokubi babajja bangamba munna mukadde bangamba mukadde muzeyi bwagwako kitegeera muzeyi goloshi katitozaru wala no ufuna musajja anti chikati mkulu umaro chimanyo kubanga liendude no najia 2011 ya naka maro kusoma choka sana zina ina saving Uganda vichivichi nga manja zigena ndumanyo de Uganda uzimbechi toi nza kuda Uganda nga toi nako inama ntuba nzo kusekele batuba nzo kusekele lama na venareka ibali bulungi kati nze ndi kuziro nyumba chenga nsula mu yali toi nevate kamu wa seta kakati mwensula ne mutabani wangu soko uleke nyumba yali chi nyumba yake ni miaka 8 nyumba yali toyo mwenye toyo wejura katika wejura hiyo na toyo zijura nene toyo ya jura ya wateka mwetaka kati wateka mwetaka kati kaka yumba kensura mna umutabani wangi mwana kensura kusatula kaka yumba kensura kusatula sina sente atengo usome kena yumba ndala jise mkugambo msao mwana sasunde mitwala atano zebampe mitwala avili naza avili ganja sigwa finye fune mitwala kumi na msambu alafone kawona wafuna mitwala anamu etana atano nze ya soka uwe nze ya kajia mzaa sari kwezo sendo mkazi ya mira mniki inagamba nzabampe vena kwa wenda siya uwo nama msala kwa tugwe yungi na mjimu mjimu kusume ni angenda batama nesente usumilo kivuno yesumilo liga ya watu kwa nama ngamba you are the best teacher ne kusume na wenda niu kula interview haba nama kwa inanga datika satu nguna kwa datika mskambu nesigari pale nse I mean kampala pale nse wali wapu sesapo nukagua na yenu nonyeza masumilo kufu msaja ya venu nga mugamba I'm the best teacher na wenda kastudia sige boy susi na wenso wala food application wangwa walinateka ni namba kantipeko ka fake school akasa mwabanti tani wangwa mbabambi try somewhere else wachi kiwanzira siyama hii ati ya surombani nambi mpapula zanguwe ya siku kumanga nalinze nga suna wakugayo siyama itambula mungu wangu ama suna negrinti zenu bali inga mwakitani mwakitani namba naya kugota school eno na uwe nafuna interview na kula wano wendi nze ya li the best teacher wano zote wali woku waga amati wabashi nze wani nonde lao dena ni zea haba nebambu za buwenga mkule nde dakika msambu alaba nde dakika satule magamba simai kumbe nze wa nonde dao dene wangamba stop yugo ama asome na mbalago na unanga gampita ne from that day from msaja wa gena noye za masomero si inga kuna yo neri ime ino tate yo bwe mwako langebiko lwa tugeze yo mkwano kwa inaibi ntubida yes, ya kula angangu ulaba sili ya ulijunga wiso wolo kubada ndino chitufu ya liya akukoze sanga akuloga kwanzi si sabi daba ya sikuwe wakana sabi daba kwa nubugwe nze ya ringa abu teleka nze ya liyavuza gwolo waza kuolo nunaku umulundi gwe yakuma uku jalo ya kuloga ugwaso kanzi na gano mwaga ugwaso kanna gana ugwaso kagoro ya gana ugo kuyuko ujalise wakana ugwaso kani ugu nugo kuyuye jane mukiza nene amba enewe na basina musajia kamukiza wena mukiza kati walio mazena ye miaka angemeka efata kati nga luwachi miaka esa tojo ya nito funa angalubuto lwe atono mwari mwala na ibanga atono nyo na ufuna ulubuto lwe atenga tuwaji tuambala tuwaji tuambala simani atende nga siko za kumu kutu family planning ni namu na hinga kujiko za wako wachi yete wafuna rubuto lwe atono just a banga tononyo na ufuna rubuto lwe simanyi kwa nalina no kwa mbara tu amba atenga siko za kumu family planning ni namu na sina na kawuki na kamu kila kwa zesa esatu miyake esatu katumu miyake esatu juu yali wachi yali takuloga anga chimbuza miyake sato ita nagonduza walowe nechangi kati ati walowe nechida na walowe yanki unagenda kumachia vino nuzuka kumachia ugendo gula evi ntunga eke mata viti nungwe tango mwade fruit kati mwagenze ka distance kaka dakika vi na sanga kana kuna kusmehi na sanga ye alikuwe fukula muka kuloze tikangi ya uwe ni manato nanga kwa yangu yu mangu ndepo ula muka kuloze tikangi yefu ya alikuwe fukula muka kuloze tikangi kwa kaina suti na mbina kuteko alikuwa kwa kwenda mna uwe yangu yu mango na atuwe watao kutani kukwa tako kafuti ni yamba na wada yesu kwa anunya muti mkloze tiyani
Ewe vyoka. Nini kila kisho. Ivyo. Kati naenga, obuyambi yali akuyamba bulungi nyonga babu avera. Wapi. Teri wadde. Wadde. Naenga ya kuloga bulungi. Kati akayumba kosula muka kosula sente meka. Kasasule mituwale sato ye Kigali. Yo sente nga mekeze Uganda. Mituwale sato mkaga muenda. Mtuwale muende je Uganda. Iye. Yeah. Eno ke wawo Kigali ka eba mnyumba ambi. Koze Kigali wa kini. Eba ambi nchanti. Kavi nyo langa. Wawo nyo jigula. Auno uye chipundu banenga chiu nyango vude nga ukusomero urude ngo kagara kava kaunya nga chiu nya ndine chiri ya chivundu ya chiri wansi chisituka msana wegua kakituka kozi ya lito ya chiba chiu nya nana zigula na uranga sawa tano ngo gudewa olabu mwano kutuwa yeva ka wame mkua wawu nya wala wawawa tunogula uchiwa yu nyumbe unye radara atenda sobrenda la zifera Kigali mkua wumala yuntu mjifera tabine nga Uganda ataka kati ndoza ataka tiyo abasajia wana javati yango usula mwaka kayumba abasajia wana kukua nango usula mwako era batia babula na kito chisa kwa mulimu wabano jie Uganda na atisi nota andiko mwana wala wena linsula mwana wana wala wena linsula nga wawa lunji kwa wala wena linsula nga walunji nga nyumba kageti kalabika vunji rateri no muyajia wade nogu na kama lao na emia kesa kini ngamba nyu mkete nga zenfu na nga toinza na kukona choma na nga rana nogula nizo mtu wala mjua li mwana nga ala nende chisinzo kunu chisinzo kunu maka choya gala nkukolele exactly chisinzo kunu manze mi aba never assistanti bangebe somesa assistanti nga wabada akola unze nzamu trainees nga ba muo msalo gusingo gwange assistant na agenda kumasomera mulungi just na wandika application kakufuza na yisa uda wabachi yungwa best teacher munasare yungwa best teacher somero liyo somesa liya nasare iya nukuliko nasare primary and secondary naigwa osomesa nasari iye katibari njijamu nebante kamo grade 2 na onkola wonders grade 2 kwa kibambuza kwa tuina grade 2 yebanga nga topu pitu pitu bando bante kamo pitu na ba tingi na waba na baita wana ime chikunzo kunuma mpandi kabri mwa onkola application different school no wandika no usinika email no tambuza mpaka tofu na weno mwafu ita no chokanga before bali inga wampita neye Uganda ne wampita step parents mga there is no interview kuma uo wandi kuma uo saporo kagweji ya uja uo neno nga wampita masome no manji ne kati ne wokolo cha ne wokolo cha tuinza funa wada kugama chobaka wa yuwa email wade wakola buvyo ukoza duo muhumo tuibu wa musanga yeza toku watanga mbiwo mtu omukulu nga nadalango omusanze mungoezi toku watanga mbiwo mtu omukulu nze na ina vila vilo liyo mbili program je wateka kone ngamba wanuwa nono mchala ya sala wa yari ya sala msaja na ngamba gayono alinga ya inai yanko ya chinto kwa nga before ilanga na yala wa message kusomero bali nga ba mpana nga tuko na speak de nga bonaba nama jia wana wa msome somu nzezeka gadia ziteka mgrupo nga ulewa message za wapa damu the best teacher le interview nze yali the best nga vyo nambi mulaga katinanga makalo wa best woka nkulage kakati kuna wachito gezanga kono mwenyonya tu wachito genda kwa kumasomo kusomereyo ya vayo uyari ya somesa kusomereyo ta ya agenda yo just nga ngenze ampe center za nge yari atu tenga ya nimba limba boss we na ngamba sauda uko ya galavula yari mnyaronda wa Uganda uko ya galavula senta zeso ni wamuta boss senta zeso niwe kwa hala twitter ni tuwe ne togera nga fenda mofis senta zeso ni wamuta na jaku kwa lechivi nga mazo furuma ajaku kwa lechivi vana Uganda uwa manyi vana Uganda uwa manyi zeso niwe obede kubulamu na wabede kubulamu uwe boss yu ya ngamba somero bende nyonyonyonyo kwa somero yu kasura kati senta nyingi na ngamba mweso nyo iranga yugela mugada mweso nyo obede kubulamu na uwe senta zileke ene zileka nituwa ukana uwe wekisho na inga ya chali yeyo mwanda
Sagala kumanya kubane simu na jisula diari amanye no line nengula line endala. Osobola kumfuna koko kifananyi che. Yes, mwe ngenda kugo ku Facebook. E bintere. Kwa kifananyi we nandi diwa. Ki bintere koko yes, kifananyi na amanya ge. Fulawe chwa cha ina chakula. Yes, sir. Tugenda kujia nja watofa yes. Sawa. Nga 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 Tuzo alabana batano, tuwa libavu nyo bawea baya wasura ni ku street. Ngaba ya bazari dawa. Ya tuzo alabana, zendiwe mpiji, baga tulive mpiji. Waluo nawe masa kababili. Ya nawe saja na wea ba muisawe, wana chichukoni, ba muisawe watu na wamule kao. Na wana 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 wisaja na chimusiga sirimu na afa. Ani sister wa mama wangu ya fasilimu kata watoto na yetu tuwala mwena mwena chakeza mwena mwakulira mwatoto iye fena tuwakulira mwatoto nikati umwana ulu achitoso kamule etene Uganda na umu kwa sachili baganda vu mbona unobe rango olie yungu utoba weka wabwe chaya galo kubele wana unobe rango utoba weka because umwana baganda kwa balance hati era ne balance tipaina bakazi baso bolo kubele na umwana ha omayi no mchara mnyarwanda na omayi no mchara mnyarwanda na ye ino manya kana ka first boni mkulu huma lakana kanka first boni toya gala kumweji ya boni banja olaba kika mama toina mama toina tata mbanda wanga kika mama kika tata katigo ya gala otoke na emu musulimu nyumbe yu ee nyumba temu yisa buvye yu jimwasule jimutramu yu unyanga toi anti flu ababa ala nyo flu noku sasabubi ne flu flu kofte bimu guwako noku sobubi atanga ngomu ntwe ya mida nana mpuri oba naiba nana mpuri oba toi aba naiba boba nubali nenda bote bali mtoi ino yali toi ya abu atakaluka yali toi ya aba naiba halo halo alo mbade kuyo nyonyi ya mbade itao nyonyi ewo nyonyi gundi kati ee yalito iya bane iba ee nyo yalito iya bane iba kati nevasi menaka nevajifula mwe nyumba nera nakadinisa kati kutipa tewa kusekera numu na Uganda asula mutoi gambi visi nze kate vyo kuseka mune vya na vivaa kwa mtu aseka mze ni nasiga la kutula utunu zensi yanku hata nasiga la tunula na kusirika nasiga la kutula na kusirika siina chii watoko mkono uchi bote wa buka tu bote wa seka kwa wala seka na wala seka mze na uwe wano yita kai yunda ni nchula mwa uwe wala wala ni nchula mwa uwe wala uwe wala uwe wala uwe wala uwe wala uwe wala go akasokera mu bawasanga mu waluwe yalimuko bangamba waluwe yalimu naye yali kasajja nga kanywa nnyo omwenge nga kanywa omwenge nga kagwa ne kukuru kikali kasula mwaka nga n'obusajja obunywa omwenge ne bugwa kukuru kati gulwaki toka abira kuko baganda beno ne bakuyambako kukuru obulamu mkama umu alonga neze dry the zanzi janjawe Uganda nze ya zesa suiri omu brother wange yagenda nasa sura wanga bage ndo kusara mkazi we nagama Leonard nga mgamba Leonard mkazi wa mgamba nga nange mpuli na sente wabone brother wange yade awe nagamba sente sauda vati kasosu nagena mbanka na jiyao sente katuwache sazo kwa doktor ya ngambo kusu atako wati bamala kusasura cash na ye gwari mudipi wano gwari mudipi gwenda wa kudipi yo iyo sebo ngundo uli mchala alabika obulungi watu mwolabika nga lwajite wako kwa natengo ulabika bulungi nedra kakafana wineno utobi manjiri snapchat kachuka mkwe gamba wali kaku nyiriza nyiriza muka wakazigo zigo su watu wafana na ye iyo si watu wafana hizo snapchat manji mutubu za avuza na mwe kati mtu wa hizo kutomira wanunga loza kwa nambuku
Ndanze ni mkazi mkade kapana yakala ganti ndi na muto ndi chusa kazi mkade vizi uya nkadia uke nane mtu vuzavuza wanai kati ano msaja inzo no kutomera ngaga ye kono kama msaja wakutomera na kufeka msintizi mku gambi nze nela watu manda kusumule mpita mkade jaje wabani mwine miyake meki jaje nze ni miyaka asatu asatu mwetano Asatu mwetano watu nawele jajia Mnendo, mta kati nawele teka mwende ya ni jajia vintu vyo nawele nkola mkugani mkuluma na koo wana koo wana koo Omusaji angaya kusiranya buvi Ya siranya buvi, omutu na kusiranya, na oli na kudira na alitane girlfriend kusome na kula ganti ya kuziza koo eh? Na kuleta kusome na kuli pressing ya kumera kwa kushunisi zoro buto Kukubombiche chuku, nza kubombiche akuruma anemio kutegera Akuruma yone ya kufu nisolubuto na kuzaramu oba akuruma yole ya kusiranya Ya kuloga Oye umulana ya nsiranya, weya ba ya nsiranya nyonyolo woku ya soka Ya nsiranya nyonyolo woku ya soka Ya pama masoka nona jala ba ulide binti ya unya Kati olie ya bako mjivu Olie ya soka, ya bako mjivu, sanga nono kukuto kuchawa Chava koli ya soka ni ya kukola Ati vane kwecho mkulu umalo Nse ngantiale Uganda mpale zange zage na nizimala ye na kubine nkira nizida Zage ndawo Nani nabira ukabaza fatuwa tuwela ukasubi mchuunya Ndi kabaraza naba wenti ya vigene Nogia munga upanti wanavye misano naba kujia sugena kweba Mpale nizigena netu zinonya ni mama nizigena mpalo bagenda Netu nolea mama na afluma netochi na anonya nezigenda ufi Zima lena kubiri Mama netu saba netu saba netu saba Ena kubiri nga yeba Echi nga chidia na chimu kwa atako wetu mga halo Mpaleza uzuku ke mpaleza mwala utuziko meza agoziri walu wala Awa okume Awa mama honga tanafa Iye Iye Okume taranga ziri au wanse mpaleza kumeo Kwa wana zitu wala muruoko Ati ya zitu wala muruoko Kufa aini kufa kati uyazi wa moroko mweyo wiki nga sige na kusomero Hello? Hello? Story ya mchalo tujuhuli demulunji nyo Tucha jirondola ama zimagali ntino ya nkuteko nyo Omutu atuko kubanga ya tuko kuzala na janya vivweli na tungua na jenu hata na janya na teka ubu kandengo uwele anga mkaga msavu kukumu janya chitikiza vaya hii ya koze kuka saving kwa sito shumula kumwano batu batu na nyo shumula kwa atuko kandengo mkaga na uwe teka kukumu janya na yo mchala wawango mwalo yu kumiaka jenu to mnyaka asatu plus inga ya shumula kuchikula chitikiza yari ya savings na yo mtu yari ya savings kati aliku ka zero ku zero ne nyumba jasula mu iya kugamba asula mu toyi e nyumba chali chitoyi na inga byona byava ku musajja omusajja my sisters and my brother ne bwoboli mufumbo wandi agadde nawo kubera ngo inako akakonga nawo ofuna Teri anyumiwa kuwewa Gwenebo wango ufumbidwa Barack Obama Obani Obani Pugo Wango ufumbidwa Monko Obama na wananyini Twitter Obani Nenga go watula butuzi walinga sete ziva Musa oye na kuwa mutu walo na kuwebili Ama zima jiri note zija kuyamba Erewa wakugamba fuluma Ofuluma nobude ya mugu wajena mugu Nebo wafumbirwa mugagga yenka na kianga na yesente bakuwa muwinga mali joli muibibie amazima gari nti luna kuweruke la kumacha akugama furuma era nawe tewe ya gara sente jibakuwa ndonga bakuwa kongu we mutwalo owuli nera nga chini mwe chilaki inga mu abami be muina sente be mwe bakako sangana kuogera biji abami bajja kuchawa neze position jeni mweno fune vitu binji kuliru abantu banji
bananga abasajja bera guze nnaku zino abasajja batambula mu byasawo abasajja banoonyeza sente ne batuuka n'okuwaayo emisaayi gyabwe gyennyini naye nga banoonya sente Umaru Kakande the unbelievable guy tujja kuya omukyalo oyo ngenda muyamba story ekyagenda mu maaso naye ngenda muyamba nkakasa ngenda muyamba kikumi ku kikumi I love you so much. Bino byonna mbireeta nze naawe tubiyingireko. Until next time.